obulamu bwange nabwogeddeko dda ejeno tebubadde bwange mu nsiko bankubirayo amasasi kwekiri ne banzijanjaba bannaaye nempola naye bwe tutuuse mu gavumenti nenkolera emirala emirimu egy'enjawulo okugeza nga guli wajjeno mbaddeko chairman wa Rakai Development Association ozeeyo ekoolo ekooki era njirumirirwa ndaba ono bali ku gate jjako okusooka sebo Rakai Development Association otunoonya ngeri ki abantu fe abali abazaalibwa eyo tuyambye tutya abantu naye twakola omulimu era nebaza mukulu kati akyaliwo omukulu munnange mukulu Kyabaggu olwonoonyezaayo bannaabalala mwakola nabo betwakola bonna azaalibwa Rakai nga tubayita buli lwakuna tulina kusinkana olimusinkana wa twasinkana nga Najja Nankumbi bwalingayo eddwaliro lya Dr. Omugabo muyita Kigonya naye nga alinawo luumu gyeyayitanga board room twasinkanirange naye yali munnaraakayi gundi Dr. Kigonya teyali munnaraakayi naye ndoza mukyala we oliyo yatutwalayo yatugaa nti mukyala we mugeyi netugenda ne bahonalebo bakabulindi ono aliwo tuwe abalala bafudde betwatandika nabo ekikya Rakai Development Association Honorable Pinto Emmanuel yafa Maria Mutagamba yafa yali wamaanyi minisita eka w'amazzi gundi naye naafa Kibira era kulya petrol station nga operation Manjawa naye yafa Matia Mujuzi naye yafa kuba abantu bonna wetubali twatandika ekintu ekyo nebuuza mukama nzaani gwakyaleeseewo kubanga close friends bange bonna bafudde kati okudda mu biri ebyange ebyasoso ekyala DS ekikulu kuba ekyo nali chairman nga nsobola okumobilizinga abantu abaki abalala nakati kikyaliwo bwe kiri naye kiri silent nze chairman waakyo abantu bali bwe baafa netwagala tutekemu abaliroko naye nga twakola emirimu mingi bambi okugeza nga guliwo guli significant ogiraba egye bayita Centenary Bank Centenary tujja wano ng'erina banki emu ku Ntebe Road ng'erina ki branch emu kuwa ku Ntebe Road eri mu town nga waliko omusajja nga mugeyi bamuyita Kasule yali general manager bamuyitanga general manager ne tumukonvinsinga nga chairman we ava Bugisu yetakkiriziganya na muntu ayingira mu ki mu Centenary era ndowooza bagoba Kasule bateeka okuba bamugoba kubaye yatuwa nnyo access nga munoonyayo ki mu Centenary kyenkugambye nti yali teri bwekyo bwe kiba nti kunziba banziba bakyajjeno Danida tugitwala e Rakai Danida kitongole kya wannakyewa kiva Denmark nkiwulira mu bingi bye twapulizentinga ebyetaagibwa okukolera abantu b'e Rakai mwalimu ebikwatagana ne sente zituukira wa oli azifuna atya ate yeyongerayo atya naye kati Centenary Bank fe tufuna sente Pinta atumatiza ne Mutagamba nti engeri gye tugenda okukolamu tufune ka banka katali strong enough tukayingire tukaexpandinge abantu baffe basobole okufuna emirimu ne sente kakati bwe byatandika byali bigenderetedde n'emitawaana Bwakatamba yali RDC Rakai yanga mwana gwonoonyaki bwani ayingiriye ebintu bino nga bakukozesa bukozesa ne mwamuze bwe mbadde mu nsiko eyo yonna mbadde bankozesa buki niwono abankozesa benjagala ne mumala kayi byewungula akati banka ne tugiteka miliyoni 600 tuba tuwadde luyamba abantu b'e Rakai era bw'ova ku Ntebe Road branch yaddako eri Kyotera kakati banki Kampala anti olwo ekizibu ekiriwo tewafuukanga bank nga tolina miliyoni 5 above tenakula era eyo bagiyitanga trust wa rulo luwo Centenary Samson
Centenary Rural Development Bank something era bwe tugiwa miliyoni 600 kwe kufuuka bank olwekuze era nga batubuuza Pinto yambuuzanga nti gwe waba yakubuuza mubuuze nti Centenary yange Centenary yaffe abantu beeraakaye niye baba bagaba amagoba tebandowoozaako ojja obambuulize nti mukalo omuzukulu wamwe akomplaininga na komplainingako gundi oli nga tannafa yalanga nti ajja kiteekinga over ono bishop yali e Kampala yafa gundi Archbishop Cyprian Nsubuga yali Nsubuga no si Nsubuga yali ani ono Paulo Cyprian Kizito Lwanga ye yali akitegedde kuba nze natuuka obadiginga nga ne banka okutandikira ddala etandike buli kigo baali bagambe banoonye siringi mmeka bbiri mu mwaka ogwo bwe tujja tubateekamu 600 kashi tulujja mu Danida ate sirowooza nti baali balusasudde nazo bazituwa baziyita grant kakati eyo Centenary ng'eri part of Danida kibiina kye twayitanga Rakai Development Association bwe tuvaayo ekyo ngikoze egyeyo enjala egudde mu Rakai tebalima ate banalima omusana pereke kye balimewo ne mbawa gundi access ne ntuuma ekibiina ekya kye bayitanga Zuukuka oba waliwo kiwuliddeko Zuukuka wake up in English meaning bantu musitukiremu tulwanyise enjala ne tukola kye tukola batandika nakyolo nabatwala emiti gya muwogo gyali tegirabika nabasobola okugumira omusana ne mbatwalira ensigo za bwayiise mayuni omuga munene guyitayo waffe ne mbatwalira kinno ekirala ndokwa z'ebitooke babiri byali byonna bikoze ekibiweddeo mu bantu nga mwe muva olinaga nti nja kubayamba kino nja bayamba kino ne twaemployinga n'omwana bamuyita naye Mugeyi Seggayi kati ennaku zino bw'omukubira akugana lwala alusa sikyalina maanyi ate ebintu simanyi gwembirekera ne mugamba tolina gwobirekera ogenda kufa nti era ngenda kufa maanyi gamugwamu bwayogera jeno kati eyo kakati bwenvaayo nandyagadde okuyisa mu eri system gye twakomye ku bwa platoon command olwo twamuyitanga provision J2 akamandi nga akabinja ak'abasirikale 36 ne tubeerako tugende e Masindi tukube Masindi twagiwangula naye ng'etuttiddeyo ofiisi omu owaffe gwe bayitanga Wagaba afande Wagaba yafa so Museveni yamutuumamu neki alina kyeyamutuuma mu katabo ke kamastard seed olina okutabo bungi bwe bawandiika naye nja kagenderera mmanyi katabo ekitegeezayo kyali kyewuunyo ene walala baali tebatera bakaluubiriza baliwa muzye mwalumbanga ne babatta ne babatta naye Masindi okulumba barracks simanyi nti omanyi kitegeeza barracks mulina emmundu nga 10 oba mwemu mulumba abasajja baliyo 6 7 bali mu barracks buli omu alina emmundu sinakindi abala balina 2 2 ozikuba otya yota kulimbanga nti ngine emmundu 2 ozikuba otya osaba kalalako emu kale ekikulu highlight kirabo nandyagadde Abageyi nga bwe watandise nga nti Abageyi bandikoze eki ekisooka bwe butanonyoma mirimu olesaabira gwokusatu gandi genda oliyite amazzi amalala butanyoma mirimu kubanga nze natandikira ku faamu nga nkozesa mikono gyange ate faamu manager naye nga njagala kulimawo ebyange ku bwange kyekinava nkozesa engalo zange nensimbayo kanga 3 eza kasooli ng'agula sente 5 omunwe gwa kasooli sente 5 mu 82 naye nasobola okukuŋŋaanya nenfunamu zaali 8 oba 1,000
naye ng'ofuna omutwalo ogwo si kyangu yalabi nze nalina gaga ate sente zonna zimalira mu UPM. Tugenda campaigning nga gupangisa motoka teekamu amafuta. Totidde kulaba nga ofiirwa okufiirwa sente zo z'okoledde ekyo naye sikirowoobye naye njagala olutalo lweyongere bweyongezi mu maaso kale bwe nva kuba provino gyewotu nenfuuka gyewotu gyewotu yalinganga gyewotu ng'alinga lefutinanti ate wavaayo kati kozi bw'ova ku sergeant odda ku era nkazo ezenkumenyera kati zaali zaffe za mu nsiko sizire zino ezajje eryawamu sizire zino nti neweggula obamuwa obwa genero eri wali olina kumala kutuyana ate ne bakulabamu ki kuba toli wekka n'abalamu ebali nkiraba bayinza okupromotinga ono ne bakulekawo tolina kyokola bakulabamu ekyenjawulo kitegeeza amaanyi go ne skills zo zezikuyamba kale wetubakweza ranka nenfuuka meja tutuka wano okwambalya ddala ranks ampa ya meja 87 88 fuuka meja nfuuka meja Kayanja nenkola emirimu newampa obwa lieutenant kano olwo lweŋŋina nemubende mba ndi mubende ne bampa fulu kano olw'emirimu nandikwagaliza ogendeko emubende tegala nnyo okulambulayo bw'onooba oli redi lesebo ojja kuŋŋamba ndowooza noonye entambula ogende nga nabano gye bali waliwo omukyala gwe nateekayo bamuyita Namatovu Mary bwe twali tutandika kawadise yagitandika kale agitegeera nnyo agiruddemu nnyo agifunira n'obuyambi ne babayamba abantu ba bulijjo nga Danida eyo gye nkugamba twagitwala mubende neggulawo workshop nene nyekola artificial gundi olwo evudde Rakai yagenze ne mubende yasibya ddala emigugu Rakai ife yavaayo naye nga byereese etikozeeyo infrastructure mpitirivu tewali gombola eta benefit oba kugizimbira gombola oba herese center oba somero Danida yabikola gye tuwajja negundi anti ambasada twamukola akakodyo kaliwa twakirizigana ne Pinto nkyamutwalewa era akayikwedikoota nga tiwali kkubo ligendawa you can imagine nti disitulikiti etula Rakai naye tiwali wogituukako kali olwo mwamuyisaawa anti ate yatuuka yatuuka ye yawoza n'emmoloka ey'amaanyi yali eyina weyita nga teyina yakwama nekwamira mu ttosi ne bayita abataka batandika okugisima naye nga kati kakodyo kaveneze miti omusaala tumusuze mu ttale amagezi ajja kuddamu obuntu bulamu paka wana kali ekkubo n'alikola ekkubo n'alwagira balikole nga yakagenda bambi era Kolansi ali awo wabaddanida balikola okuva ekyotera mpaka Rakai temwafunamu challenge ya gavumenti kugamba nti ate kino kirina twabeeranga careful kituufu gavumenti yali tutunulira n'eriiso ejjoji naye nga bagenda okuba nga tuli nnyo ku bya development kulaakulana gino waliwo oyimiridde wanyambye nnyo obadde otuuse ku ddaala lyensinga okwagalako ate lyenakuwulira ovuga ennyo Lieutenant Kano naye wali bagambanga Kano Eri Kayanja nanti noba Kano era nali mbufunye awo lutandika operation Wembley awo Kano Eri Kayanja erinnya lyavuga buli wamu neŋŋamba Kano yanyu Kano Eri Kayanja njagala mulabeko naye nga simumanyi Katonda leero awo twalwana twayingirawo naye nalina double job eriwa nali nga mu Wembley nga nze twayisiwa omukulu tumukunde mukulu oyo ye Lieutenant General tumukunde nga nze mumyuka naye kakati ate mwentandikira operation ki Wembley mba nkyali mu operation muzeeyi nampa obwakiti muyiso nga nkolayo nga acting Director General Tana Security Organization tuba tuli mu ebyo
ne banonda ba my fellow officers ogenda bakiikirira mu parliament tonjoga sebo ndi MP once a reverend always a reverend always a reverend muba nzijukira ba MPs bali 10 twana kati bachali ndoza na kati je bali 10 abali presenting amaje nero kyakiika viwante this season yakola ki yagwa kumala kemyaka emeka 5 ngabine bisanje ebirala era kati bagenda kuddayo ndoza bagenda kulonda mu January ajja bameba parliament bagenda kuddayo babalonda kituufu kati mbuuzaamu erinnya lya General Kayanja biseere byali Kano Kayanja lijja kityo okubeera operation Wembule kyali ki lwaki yali kulwanyisa babbi mu general kulwanyisa baki ababbi bali bafuuse problem nga beetumye n'amanya yo agawulira nga black simanyani nga basaasaanidde ekibuga kyonna ate ng'olwo tufunye obusimu obutono obusimu obutono bwali butandise bumuyita kapeesa nga tubuyina kituufu ne tuguluba nabo okutuusa mukama we yannyambira nemba nga operation tenemi naye yali mu challenges nyingi nnyo nga gyenkomezi obanoonya bakunoonya olwo abantu saawa okugeeta emirundi 2 tuvuga omwana nga nti abo batugobereye mabega batebakuba aduyi wetudda we badda why naye oluvannyuma ne tumanya baani abaali bakoze ekyo mwabanoonyerezaako kambuuze ekikwekweto kyali successful ekisooka twakuŋŋanya emmundu nnyingi mu bantu ze baali bayina mu bukyamu endala bazijjanga namabaraks ewaffe nga bufiisa bazibawa bagende bakole baleete omunyago kati olwo omalako otya okumalako kuki abasirikale wayina bangi nayina abasirikale benkozesa nabo n'okusingira ddala banayinki ate benatwenyi banayinki bangi abo n'abafudde batamala emirundi nani nkoŋŋaanyiza bajanalisiti bonna nga njogera nabo abaoli ku rediyo abali luddawa nga mulindwa koze naye yafa mulindwa muwonge yantwalanga ku rediyo ya yani Sematimba nga bonna bakyogerera nga nze kyenjagala bakyogerere kifune publicity kitegeeza media yakola kinene nnyo yakola nnyo ku operation Wembule yakola nnyo tewafunamu bantu bagamba nti otukutte mu bukyamu oba embeera baalimu ne bannange bennyini bafuisa bannange nga mwebali baalimu ekyo kyobuuza siyinza kiruma mu baalimu nga babo bakisekeeterera ntera nnyo okuba story ya Binayisa former president Godfrey Lukongwa mutabani we yasula somewhere there nnyo n'okuva baŋŋamba emutundu alina ettaka naye mutabani we ne tumukwata n'emmundu tumugalira gundi bwe baabimuwa yadduka agenda Ntebe Binayisa agenze kumpaabira waffe his excellence nakutte mutabani we muyita omubbi president ankubira nga ye twamukutte mubbi era alina n'emmundu ngaga nti Binayisa wuuyo ajja muwe audience ayogereko n'omwana we if possible disease that man oba that boy nga bwana president ono alina ekikundi kinene ekikundi okitegeera ekigurupu kinene bwe tumusa buti bwe tutyo tetujja kusobola kukwata baki balala alina nabangi baatubuulidde bakola nabo twali tuli awo nga Binayisa atuuse gwe mwana gwe kunswaza noga nti mwana zadde omubbi emugamba nti muzeeyi tokayana omubbi mutani otumuyina naye kamuyite tugenda kuteekana emmundu 6 ku mmeeza mugamba nti muzeeyi wakunonye muddeyo eka naye jamu emmundu yo oba mweri mugende mutambule omuvubuka yagira eno Binayisa n'azirika Binayisa n'azirika yali takikkiriza
kati olwo nafatte ekyana kyanzita gwe wali omuntu wange n'okusooka binayisa namulabanga mu district naye okumulaba 1 to 1 ng'anoonya mutabani we nemugamba mutulekere mu ennaku 3-4 olw'okubuze tugenda mukuta nedda ne mukitwala eruzira takyabyagala jena amagezi nga gaali mangi ge wakozesa okusobola okumulaga nti kyetuliko kyekituufu era nawe anti nakinoonya mu mutwe anaamanya atya nti omwana abadde muddu obukodo twakozesa bungi. Wow. Jeno kaakati oyogedde ku mutundwe ojja otya okutuuka emutundwe wano mutundwe namutuukako nyinza oga nti omugenzi kaziini jeno yampa bakiyita baraka mukisa yampa emikisa atugoba ku kisingiri twaliyo boofiisa ndoza nga 6 oba 8 nga ennyumba za kisingiri oba ozimanyi Emmengo waliyo nze niwabayo Afande Katumba jeno wamala abanga nene yamala kisingiri ngaali awo niwabaawo Kiiza yali Munyoro nga Siginoola niwabaawo Nenye Muzeeyi baliwo basini ofisa kafe tuliwo wonna Katonda nnyo kambuzeemu Siginoola linnya oba mulimu yaweereza Signals oba ya capturinga communication around that area. Kaakati ssebo Kaziini atugobawo saagala kuddayo kuuli ofiisa yenna asula mu nnyumba ya ebweru wa barracks ye bwe yakipuuting abasajja nga bajja bakaba amayumba gaffe ndi Mubende nga ngamba Mubende nze family yange ngiteekewo nga numba mukulu General Sale nga mubuuli ekizibu kyennyina nga mugamba ngenda kudduka mu baana nze noonye wensettolingira family yange ndova ye n'akimanya nti bwe nzirukayo problem erabise n'aŋŋamba ennyumba 3 genda olondeko emu eriwa n'eriwa waliwo ennyumba gye yaŋŋamba Embuya waliwo ennyumba gye yaŋŋamba eriko nyindi bayitawo batya wano ng'ovudde Pansanga bunga nga erimu dokita we Dr. Lorenzo kuba abadde alina personal doctor we mu Cuba amwita Lorenzo ne mugamba muzeeyi nziri omusawo wo mugobe mu nnyumba nti bwe genda omugoba ajja kunoonya gy'alaga kati sebo nga nzija wano kiraba nga kikkalubiriza nga nzija wano kuba twajja tuwenja luwenje omuti gwe nasimba nga okulinnya ddala wano najja n'omuti mudala sindi guli awo guugu ogujja mu Mubende nga gujja mu Mukaagini Mityana agenda mu Nasale nga njagalawo omudala sindi. Lwaki gwe waleeta? Okusinziira ku byafaayo by'omudalasini kwe kwava n'enguleeta maama waffe yatugambanga nti omudalasini gwa mukisa ekyokubiri abantu bagunywa ku caayi ekyokusatu simanyi gulimu ddagala ki nange sirimanyi okujjako wano okunzigirayo amakoola ne baŋŋamba tukuwe omudalasini naye gwe najja nagwo gwegwo gwennyini okulinnya wano tujja gulambulako okulinnya wano naleeta mudalasini tujja gulambulako Joshua teweerabira mulimu abakulu abaali basula mu eyo ennyumba ba Ethiopia bapangisa olwo Gino Sale yabawa beebaka bwe bati ye yaŋŋamba nti gwe bw'osiimawo bafuumuule bajja kudduka bajja wange ali nga nsimba ennyumba eno tuze tugimodifayinga naye nga teyali bwetyo yali bagyonoonye temuli madirisa temuli ki tebafaayo kale ne tugirongoosa nembeerawo kati bwe mbeerawo ng'ensiri eziri wano pitirifu ensiri eziri wano pitirifu anti lusozi n'emiti nga mingi kibirabira kati neŋŋamba Kiboneka yali looya wange kanso Kiboneka ne mugamba nti nga nfunye ekizibu nkola ntya okukiringa ekitunu mwindi naŋŋamba nti kati oyagala kukola ki nemugamba njagala kuleetanga nti zireeti nti nenzireeta nezibeera nga 30 tekwaliko banayimba awo wona bazinzimba waddewo eka 10 oziyita zakuzanya era nzibwe mpulira omuntu ng'ayawozaayo eka 10 eka 10
Jeno tebako wakuba buyi nyumba bakuwa ne ati yampa eh waliwo omuganda aganti gyogenda byosanga basajja banno kati ntukana ensiri zinnuma mpita looya mugangenze kufiira mu nyumba ensiri naye tulongoose ngaganti longoose atandika kulongoosa nyumba eno kati nga tusaawo awo wonna nga tusimbawo ovakedo n'emiyembe gigiri ogirengera munno gituukamu basiryanga mewadde omuyembe ogumu okakasa omusajja oba yatuguza bikwangala kyetwalya wano mapaapaali micungwa gyali mingi nnyo wano ne ova nga tumunoga ne tumutwala mu bano bakateyamba nga buli wiiki bateka kubanogera ekibbo kya ova kati nga nzija wano maama nga bwomanya ebyabakyala ngaga nti Kayanja situyinza kuwa nyumba yabwerere otuwaki nga nze omunaku nkuweeki tuba tukyali mu negotiation ezo 97 ate presidensi wampitira nani mugenda okujja wano wampitira nanga nti njagala ogende mu yiso nampa briefing nemuga nsijja gisobola nanga ojja gisobola nalemerako yali mutuufu kati kuyo omwana mulala afudde oluka Brigadier General oluka afudde gye mbadde ndagana okulaga naye mwe munnyingiridde kaakati nga ntandika kulongoosa nnyumba nasandika ku bisenge kimu nze nsulamu ekyabasirikale kuba nabo baali tebalinayo basula netwebeera wano olwo bantutte mu yiso balina lisensi zebagaba eza housing buli mwezi neŋŋa nti nkusayiningidde emyaka 2 ezange eza housing zigende wuwo madamu Jovie nanga ekyapa nkirina naye sikyagala ku muntu n'omu nakikwasa kiri mu banka ekisinga niye oluvannyuma nakinunula era neziri era zitutte eziri ez'omusaala egw'emyaka 2 atwala bagiyita nno batya accommodation balina fund eyo bagiyita kyomanyi nabana abaddayo oluvannyuma bagifuna eya housing n'agitwala myezi 2 nampa ekyapa nga giweddeko kati nfuna ntya waliyo awo wonna mu myaka 2 oba myezi 2 myaka 2 yafunamu ate okubanga tiyafunamu nze bwe ŋŋamba gwe wasinga nze na benefiting kyo kisenge kyolaba ekyo kyonna ekiretolodde wano wonna wonna kyanzimwa mukwano gwange gwe bayita mulowooza oli owamulowooza and brothers yali akizimba teri karadisi ali businessman ng'akola nguudo akola tomanyi wali mu workshop gimanyi yenalukolongo nze namupromotinga mu ngeri emu oba endala kunoonya mirimu naafuna n'akola akati oluvannyuma naŋŋa nti ababbi olubangoba neki n'emmotoka bajje bankubire ku geeti naga nti tugenda kuzimbako ekisaakaate tulaba ani agwa munda nakizimba ekyo kyonna ekisaakaate tekyaliko nyumba yali mu bbanga yokka nga newaliko ffe twamuyiwawo nga eyo nfuufu olwo ogaziwa otya ngaziwa kiboneka yampa amagezi genda olime owantu awo wogambye nti waliwo ensiko simba weebirime bano bajja kukuba ejjejjerevu nga tulima tusimba bijanjalo tusimba muki naye wamu sente nnyingi ezo zino ngambi nyumba ne bwoba ogenzeera obayo otuuse ku lusozi waggulu okulaba eya Kiyinja Kiyinja alina ennyumba toyinza gyekiri Kiyinja ono yaliko ne minisita Nakiwala Kiyinja baawo ye Kiyinja Nakiwala Leo Kiyinja nga waliwo n'ow'amazzi ali awo atwala amazzi gonna aga Uganda bamuyitaani Mugisha olusozi baalusiima baalwagala okamana kaakati abajjako obuzini nfunirako poloti si batono nfunirako poloti si batono ekitegeeza ekyapa kyali ku acres 10 kyewajjayo nkugambye kino kyali kya ekemu ne tugaziwa kiboneka ŋŋamba nja kuwoza ogenda olime
otandika okulima naye tebaafuna ekyewuunyisa kati baŋŋamba okuvaawo ngamba nga ndirede naye musasula emiti gyange egya miyembe ne ova n'emicungwa. olwo baani abakiraiminga? ba national housing. so ne Ssaabasajja Kabaka alina ettaka awo si wala nnyo okuvaawo. Ono gyasitudde mbadde sigiraba. Ennyumba eyo na wali wani. Kati bakulirira ate bandirira baprocessing ekyapa ne bakimpa ekya eka 10 ntulira ne banguzawo miliyoni 10. ogwo gwali muzannyo. mpulira kati ate olwo kiboneka ndikaŋŋamba nti n'ofunaawo ojja kuba n'obwavu obuvuddemu. kati nga kyomukisa omulungi ebyange byonna bibaddemu omukisa kyobula njagala nnyo natoolo alimba niwa mukisa ddala yasooka biraba. kaakali byange byalimu omukisa nisakyewe nti bwe mmala okusasula wano tulimye eri yonna nga bajja aba national housing kaseekende oba omumuuli akatali mu Byakabaka ng'ajjira ddala wano ewange nga nti ojja kulimawo olima ettaka lya gavumenti olitwalawo nga muga nti nange ettaka siryetaaga nnyo naye ensiri zigenda kunzita n'abaana nsujja nga olina ebibaluwa by'abadokita bye bampandiikiranga ebyensiri kakali nga bantwala mu komiti yaabwe nga oli akasajja bakayita sokaafa mwakanize akali nga mu finance nako memba nekampita nekagaa nti togenda kukusalira ssente ate tukuwe condition tozisasula mu mwezi ki gumu okuligula basala mmeka? Bansalira miliyoni 10 buli eka miliyoni 10 kakati mwezi gumu gwenyina ozisasula watali ekyo likufudde. nze nenfuna omukisa tuba tuli mu Bende nga bankubira nti baagala kuteeka kanaala matuga ku ttaka lyange lyenwana n'ab'empologoma. mpulira kati nga abakanaala bagenda Airtel naye bagiyita na Celtel by then 97 98 awo Celtel nga batwalayo akanaala bakuwa mmeka? mbasasuza emyaka 10 mu advance ate gyensula nevuma nti nabawera kyekumi nte mingi nabawa myaka mingi abakala mbaliizinga emyaka emeka 10 bakuwa mmeka? olwo bankwatira akavu akawera nabo ndoza baali bagezi bagaa nti ono tumunyize omufunzizza. omusajja bankwatira sente enzungu obaana soba bagamba kanaana bazaali zisuka mu mitwalo 5 eya Uganda eza gundi eja dola naye bano baagala 10 miliyoni 10 exchange rate oba yali ku 20 oba 22 si kyayina 22 mwawo oyingidde 2 kuganga zonna sente bwe bazimpa zikolera zonna zigenda eri era bwe kyali zibansasula okuteekayo obunaana tewaterekako n'ennusu najja buzinziruka kuwaba national housing ogaba mwe mbabazi ekyapa kyo nga bakikuwa nga bakimpa ng'obeera land road ku acres 10 tekuli basikuota 11 tekuli basikuota tekwali abo bonna nze mbaguziza mugaye nti ente zange zezaaliranga nono wuno agitadde wano oba agenda kuyita wasimanyi bayisiza material yayisiza material kakati eyo nga nvaayo mbedde mu paliamenti myaka 5 essente ze najjamu ze zazimba erakaayo kuba nalina omulimu nga gusasula ate nsula wano kati neebuuza ku mikwano gyange abamu nebaga nti tamalayitiridde okumanyira zimba ennyumba tamala emirundi yali akulinyirira osula Kampala yo kagamba nti bano ababeera akayinga nze tebalina nnyumba basula maama waabwe naye bagamba akugoba yakuwa amagezi olwo ogendera akayodda wa Naalongo ogamba omubudaabuda munyumyemu yalowooza kyabujega
nentandika okuzimba ennyumba. olwogizimba wa Ewaffe mu kyalo kya Kalasa wali waggulu wamanyiwo olusozi enabbunga olwo ettaka waliyina olwedde oba ettaka omusajja yatusefuwa nga tatuwadde kyapa siinaawo kyapa naye nga nasasula ssente zonna $226,000 nawo omusajja oyo eyafa Dr. Luwuki naye saveya wange nze gwe ŋŋamba nti yandyamu olwo lwaki yamutwalira transfer forms nazisayininga ate nze yaŋŋamba nti biri bulungi kati omwana yasikira Kigonya afuuse Berigi agala sente endala agala sente endala okwesiku bayita okwefuula nti kati kitaawe taliiwo oba teyali katabakoledde transfers anti zeziŋŋamba omusaveya yayalina okujjayo zatajjayo tiyali katatusayiningidde kati nze mbagamba mujje munsasule neeyongereyo bansasule neeyongereyo sijja basikuwala bakaluubiriza kati olwo jjeno nga ggwe omuntu okuggyako kati wano emutundwe neeraakaayi otuuseewa nga ggwe erina byoweekoledde kuba byonna ndi mu ntalo byonna ndi mu ntalo ekyo ettaka lyowulya linavaako ngende mu nsiko eriyo ematugga bwe nkomawo nze Wasaaka agamba nze nkaddye naye nti sikyazisobola mpaamu ssente ndi kuteeri muzeeyi wani Wasaaka naye mugamba muzeeyi ffe twakayingira gavumenti ssente enzijjewo nti gwe genda okwate zonna z'olina ozikwata nga tukwata millioni oba zaali 2.5 oba 3 sijja kujjukira nga twakayingira wano 86 twakayingira kwata ssente zonna z'olina osasule nga muzeeyi Wasaaka twakola millioni 3 oba 4 sikyajjukira onisendeza ojjukira nti twali twakatukwana netuwanyisa sente mutuwaamu entono kasanvu kavanga mu mutwalo atwala wirubaalo kyali kiti ekyo abantu bakikomplainingako bagamba abantu baleetanga sente nnyingi ne mubawaamu naye zaaliko oluzirina meaning kubanga nze bwe nazifunira akasanvu bamu baali baŋŋamba gula emmotoka sigiguze kola kino sikikoze nze nga ndikolera politics only nga bye byakulya obwongo kwegamba value yali y'amaanyi value yali y'amaanyi nandiguzeemu emmoroka nandiguzimbyemu ekizimbe niyo byonna saabikola kati olwo muzeeyi Wasaaka muwadde Wasaaka muwadde yeeyongeddeyo ekyokubiri kyempita nti kati ndiyeyonwana n'abampologoma amabaluwa bekika kyabwe ekyo kituufu ensibuko y'ab'empologoma eri awo kuba wulira n'ennyimba baba bayimba nti Lwadda naye kati nze nayimba condition 4 zonna tebalina gye batwala mugulewo nze mbaviire mukompasetinge era ngende munoonyeza owalala mu kilomita 12 kuba okuva wano kutuuka Matuga 10 mu eriya yonna munoonye owali eka 3 nze muntwaliro naye kabiri bateesoka 12 eka ziri 3 ku ttaka eryo kakati oluvannyuma zonna tebalina kyebatuguza tewalina byonna bawoza kimu ttaka lyaffe bababuuza ebyapa tuwali akiina bawoza kimu jjajjaffe twamuziikaawo ekyapa nkiina muzeeyi Wasaaka yakikuwa yakimpa nakikola transfer wekinabo bennyini ababempogoma bakimanyi bakagrawundi yagundi awo bagimanyi bo bagamba tiwasaaka kuba yali musirikale tiyabayiikiriza yayiikiriza ani tiwali avaayo eryo ttaka nelibeera bwe lityo ttaka namba 2 liri Namawojjolo abayindi bali kireiminga neyalinguza naye kyamukisa mu bintu naye yafudde Lawyer Kaweesa yafudde tunaba naye kyapa nkikola ki Namawojjolo gye bagula enkoko gye bagula enkoko ezo ku kkubo n'oyingira munda awo bwe wali 10 acres tuli mu ntalo entalo endala zendimu Laakaayi nyina faamu yange bwe nagiteeka naye abasajja banfuukidde problem ate batya gino waliyo chairman LC1
yakateekako abantu 6 family 6 sina kuteekako ba Kutaka eryange without your my consent yabagamba kimu nze nsobola kayanja mwe muyingire mu mpese alyenkala lityaje no bateekako enkaaga ziri nga 1.5 square miles naye abasajja banfuukidde problem oba geno lyo tewaligula buguzi ediriwa eryakaayo saaligula buguzi nga bo we balowooza bakimanyi nti muzeeyi waabwe yali aguza abantu yafuna ebyapa ku mirembe giri egy'abakabaka era bakimanyi nti ebyalo n'ebyalo bitudde ku ttaka lya kitaabu kati omuntu yayagalanga nga weegula ze ziri sente zinateekayo neegule bampe ne transfer form zezirina batagikuwa nga batagimpa ezo nduulu ziri eyo so obadde ombuuza weekoleddewo kaki keneekoleddewo weekali ente nziina ate zisinga zaava mu mikwano gyange nga bampe ente bakusiimula obuweereza ku mbaga yange bampe ente 69 wangi abantu 69 bampe ente naye nafuna yeezi baga bampewo abanyankole tobamanyi jeno lwaki abanyankole be basinga okuwa omukyala munyankole mukyala wange muganda naye batuwa ente mwaka kyogolo wasa mwaka kyembaga 91 ne babasanyukirako oyava yayimiriranga nti nakuheereza ente ozoja akiire nali nzaakiddeyo lwaki 69 lwaki wafunako 3 nafunako 3 beba abaali be committees nzeire ono wagundi owa MTN mbire oyo yagimpa endala muzungu oyo naye n'agimpa abalala bwe nagenda Mwankolo Zikima waafuuka lutalo tokwata nte ya mulaalo n'ogijja wano n'ogiteeka wano mu kiralo kya gundi agamba nti bagibbye ne ziri zonna bwajjakuba bukubi zonna gwomazeewo ente zange kati kiringa ekigamba nti bwe bakuwa ente gitikke gitwalirewo kati nze nali njagala kukola kuŋŋaanyizo nzitwale lumu baagaana yakuweesa kkono ojja kudda olunaku eno giyite part 1 tujja kwogera part 2 kubanga ng'obadde otuuse awo wawanvu weekoledde kaki era tulina mukwano gwaffe omu gwe sijja kwogera linnya yafa naye yagamba nti abasajja bano bajo bali mu mabaala banywa mwenge ffe tuli mu kudduka genda era akagenda wa enkyata osange ku mulimu nga wooli naye kati batuyita babbi era tebamanyi nti mwayita mu bulungi n'amaanyi ge mukozesezza okubeera wano ekyo tebayinza kijjukira tweyanze gejjeno olw'ebyafaayo byogabanyeeko naffe katusuubire nti tujja bawa part 2 amiina kubanga bwe naga nti ndi mulimi tojja kukkiriza naye va wano bano abaana bakutwaliko mu miyembe wali olabe gitabala ekaazi 10 gyeno okyayinawo nyinawo nyinza okutunda wonna nemmalawo nabwana nali mpaddewo baganda bange nga mmanyi nti bajja kusalawundinga ebyobulamu nga bw'obimanyi nti bwe nva mu nsi ani addawo jeno katono nnyawo tukoonewokko baganda bo olinawo baganda bo bw'oyita baganda bo baganda bange ddala ddala ffe ne maama yekka maama yali atuzadde abaana 13 wangi 10 abameka oyo gwolaba omukadde oyo ate ffe naye atukuza tufudde tuli baki bakulu abo olabaawo bafudde bakulu bafande Kaboogere oyo yali akyaliwo ate ye mufu Kaboogere waali ne wabaawo Lameka Kagwa yoyo dokita ne wabaawo naye siyinza bamenya kati ne mbamala ya 27 kati bonna bazadde ate bazadde nabo bakoze eki kati nyumba ya Festo Kayanja tugibalamu abantu wakati w'ebisatu n'ebita olina kye wakoonyeeko katono nnyo lwadde saaki wadde budde naye ekindabikidde nga kyanjawulo waliwo Ssaalongo onga gwe taata Ssaalongo ate ne jjajja yali Ssaalongo bonna baati ba Ssaalongo bonna kuva ddala ku tabula awo n'abazadde abalongo nga kyabadde kijja kuba kive nga nange sizadde baki balongo naawe era nomala nobaza
yoga Jeno tunatandikirawo omulundi oguddako nga tuwayamu ne Jeno Eric Kayanja n'atubuulira nti bwe yali ava e Mubende ng'ajja emutunde wano mu maka ge yajja n'omuti guno gwe yagula emitiyana n'abeera nga agusimba ng'ekijjukizo omuti gwa mudalasini nga bw'ogulaba era atugambye nti gwa mukisa ate agunywera ku kyayi naawe kibeere kyakuyiga eri ggwe andaba olwaleero osobola okutandika olwaleero n'okisimba ku lw'ebyafaayo oba oli awo by'otandiseewo oba ebikolwa by'oyiseemu osobola okisimba ate era ne kikula ne kikubaako kye kikuwa ate nga bw'okijjukirirako ebyo ebirungi. Nze Omugeya Mulasa Julius omwogezi w'ekika ky'Engeye tukyatambula ffenna tukyayiga ebirala bingi.